Kadama ayakave Saudi ya sebawe ruachi lwakumusanga nga sente za yali amusindikira yaziwasaamu omukyala omulala. Nkubache yo Justin na tuhairu miaka situ ya kideba ama siku misiriza na msala kwa mtuwe na muta Shadile na zita wangu zita angesha kwa metaye etaye jenda Mbire ndia huu mwazo na wana waku mtie resimu mbira huu kamurumu na wawu yao Nushanga ya shariba ya mwita kandi nawe abataka bahendera bamwisire abana basagara baryefuze kwane yabadaduka butsinde bamutayiza nibamukubale bamuta sabachala abasinga mugenda gusalira mchalo ono kuba okutta kubi era chikolwa kibi tukivumirira na yete muina kwerabira ndi no busungu bwa mu buntu omchala enas tukana leka wa makage na abana na agende bwero kunonye sente abake kimuzito walide ye ne bawe Chiruma nyo kubanga obali mukumenye ke emyaka ebiro jimaze mu kiyumba ngo olinga nkoko ate no osanga nga amanyi ko gwa domenyekera bagawasizaamu omukyalo omulala chiruma so tunakuchera biradenga tumunenya ekikola kibi ekyo okutta kuba naye bamazene bamutta na ye abasajja nafe tuyino okweddako kubanga fe kalima nywera fa avuddeke ensongezo tuvaluwinga amanyi gaabwe kubanga oli aba yalemwa oba walemwa okumulabira nasalo agenda abaana tunaka mu nkola Noyagala gwate sente ze ozanyireko oziwasemwa abakyala abalala chiruma kinzo okwetoka okwekyawa gomvuka ani mukuchanga changa abawala siba na bakati abantu bakyusemwe emitima abakyala twaloza nti babenanga banafuneka tabantu bakowu abakyala bakuwe ekyo vola walwa yasazeko bawo obusolo lwaki bino ngamaze okutegera nti abadamu zanyisa kadama ali mukuja ya musulewo abakyala bakowe siba ali abatasola kusala nkoko katonda yamusazeko bulago tuino okwiddaka abasajja Bwo yagala kuwasa abakyala bwo yagala tuwali akuganye na ye sente zono tozikwata ko guwasa abakyala bo balabirire sente ze zirekewa anajja zabire n'abaana leka muli mbalimba nti okyamuina mugamba amazima jenga yetegese niwe kitabo ekyo abasajja bakyatutta tugena kanyanga kunenya akoze ubicukura kibi na ye kiki ekivudde kecho tuino okukinogera eddagala banange emyaka ebiri mizibu nnyo ayina okuzanyira ku feelings zamu nacho kizibu nnyo abasajja tweddeko avuka tugende tukole tuve mbyaka temba na abakyala abakowu tubagenda kweti kabana balabirira abana nakunoka kuwadde atomulage nti osirwa lero gattako bonna babiri kama katonda abasasire yabasubako abasajja tweddeko bomanyo oli kuyasendeza omukyala ye nanga ali kucheyo weddeko eno sente emenya eretira omuntu okwecha wanakola kyata ali koze nze nkubulira nitumunenya luva nyuma ninge kimadde mu mutima kyeyayisemu kwa uli mtu yamanyimo chumba cha aita mze nawe tetumanyi togera bwogezi okumala emyaka ebiri nga tofuluma wabweru abasajja tweddeko tuve ku sente za abakyala tule kuzanyira ku feelings zaabwe kati bano banyivu ate bakambwe ate bayina obuvumu si bali abedda mbera jade sipinja gabulijjo akwagaliza byomwagaliza